Rev Father Simon Lokodo eggwanga lyakumujjukira nnyo olw'amaanyi ge yassa mu kaweefube okulwanyisa ebisiyaga. Mu kisanja ky'enga minisita w'ebyempisa n'obuntubulamu, gavumenti mwe yayisiza etteeka ku bisiyaga eryalimu ebibonerezo ebikakali eri ababyenyigiramu. Yadde ng'oluvannyuma kkooti yasazaamu etteeka lino, Lokodo yasigala kikkaatiriza nga Uganda bw'etewagira bikolwa bino. Mu mwezi gw'omunana mu mwaka gwa 2016, ono yavaayo n'alabula abawagira ebisiyaga abaali bateekateeka omukolo gaggadde mu Kampala okwongera okulwanirira eddembe ly'abasiyazi. It is not acceptable that homosexuality be allowed to be performed anywhere, anytime, anyhow. It is for this reason that the promotion of gay activities is unwelcome in this nation. Ng'oggyeko etteeka ku bisiyaga, Lokodo era yaleeta n'etteeka eddala erikwata ku buseegu liyite Anti-Pornography Act, nga lino nalyo lyawakanyizibwa nnyo abalwanirira eddembe ly'abakyala abaatuuka n'okwekalakaasiza ku nguudo za Kampala. Etteeka lino kkooti etapota amateeka yalisazaamu omwaka oguwedde. Onojjukira nti era Lokodo yali ku mwanjo nnyo okubaawakanya empaka z'obwannalulungi ez'abakyala abanene ezaatuumibwa Miss Cave ezaakyaka ennyo mu mwaka gwa 2019. Acceptable and incredible, completely intolerable that we can allow such a pageant exercise to take place. Look here, what are we demonstrating? We're demonstrating that we're reducing our people to show instruments and elements of entertainment, optical nutrition. But what a shame to this nation. We ask you to cleanse us, to purify us. Baabasumba b'amakanisa g'abalokole nabo Lokodo baakumujjukira bwabwe. Ono aliko etteeka lyali ateekateeka okuleeta bano lye baawakanye nnyo nga lyali ligendereddwamu okuluŋŋamya enzikiriza yaabwe. Mu tteeka lino bano balina okuba ku ddaala ly'ebyenjigiriza eritegeerekeka era nga balina okugoberera emitendera egy'enjawulo okusobola okubakkiriza okussaawo amasinzizo. But my people here collect this money and put it in their pockets. And you see my reverend pastor, I don't know how to call him, driving a vehicle that is worth 400 million shillings when the faithful are languishing in the dirt there. Really? They're saying that Lokodo should be sacked. And they have already grouped up themselves. I don't know if you have partners in that group. They have already written to the president that I should be removed from this ministry. I said, no, I was not born for that ministry. I was not there before. Lokodo zaatawaanyizibwa mu bulamu bwe nga waliwo n'olumu lwe yaggyibwa mu disitulikiti y'e Kalangala mu Namunkanga y'amagye okuleetebwa mu Kampala okujjanjabibwa bwe yazirikira mu lukuŋŋaana lwe yaliko olw'okulwanyisa enguzi mu disitulikiti eyo. Lokodo afiiridde ku myaka 64.